Uganda, Byogere. Boterevu, mkutu wa Uganda Byogere, yanagyo siso kwa tingo otuguliriza, otugubirira, otulikinga, otukomentinga, wana wosizo kwa tingo kunyisa njiri ya Uganda Byogere, gamba antu ino mwala gafu gamba anti tuli nawe. Tukwata kusonga, tukwata kusonga za investigation zi, tukwata kusonga za politics, tukwata kusonga za entertainment. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Now, tulina ensonga jetu genu kwa tinga tukwatako. So, genu siya amanyi nyo, but tuwa galofyo za yuzo mkulu kingsa. Buyokeza kupati ngolava au. Tuwa baadi bali moku kwa lakabaga. Mkulu ono yalia ina birthday way back. Mabiga kao. Kati ono nama na mkulida. Ngeri jivali hapo mkwano, Spice Diana ni kingsa. Mkwano just to go friendship. Wa back up menti, bakulu mwengwe gumu. Nasalao amkole yoko ka surprise birthday and was inevitable birthday ya kuangiri ali ili wokoko emabega koko wali ne bamusalira keki na bayimbi bandi babadde wao ke mayiko mulaba ala ba Spice Diana ala ba gravity na balala bandi babadde ku mukolo nenga babadde waka wa Spice Diana. Spice Diana yegombulugo muzogo okuchaza chaza abantu okubalaga paka almost mu kisenge. I don't know intention here, but siti bi kubatenga ulaga choni na wakozi miaka mitonyo kubatenga. I need to get you and really I did deserve being a kubatenga jirina. But that's not a issue. No kubatenga ine nyumba bichi bichi achi azabantu nondra. Tu wakala kubatenga tuyoza yuza mkula manjua nga kinsa. Kinsa wapakati ya kwenye wa satu mwe tano, wa satu mukaga. Satu mwe na satu mwe tano, satu mukaga raunde ya. Satu mwe satu kali, ichitone nyo. Mkulu ono mamkole daka baga ni wabisalika keki nge ya lockdown uoji manyi uchitegera ya siya expensive sala keki nori yako mkumaliriza omkulu kingsa nga agenda agamba Spice Diana nga wamuade bandi mwe mtu wakole lechintu nga tovande tochetegi kede na wabila mwa mtimo uga gundi afako bulijo so kingsa anafu na senga mtimo anafu na mwa mtimo uga mtimo Spice afa ko buli jango ileka cake bichi bichi nangu mpoze banja nebo banku kolere chi ichazao sagala chikugamba nenga echikulu mu byonna Spice Diana yatanisa okweroza na roza mu motoka awe ntwa ko myo kutegera mukuru kingisaha uya ko myo kutegera tiyazemu no mukoro ne gugwera okangwe katandika no soko atengo labi byabadde ku mukoro abagula byeko na mwebale nyo mwebale dalo kwatenga mwagula vye kati alata agula vye wano wetuli kumukolo kikwa adekwa mani nyo nenga mkulu kingsa madiba msalida keki nga watendiri nga wedi mkuoma ni afuna ebanja kumutima agamba Spice Diana ya mkulelechi ya wala dalo za bagala bana mkuli ya bakugula yoko bukefu suba ya badalo za ayagala anayo ya obati mkazi ya hizi mbotoka au sawo ya kumete gira tunulida. Join us
Kwebaza kubate nguwa dende kumideko kumutu atandise paka wepisode kubate atuko mingereza kubilizo subscribing mgana yange aluwalu mwetu wena anga tulisa mwao down yanga uomanyi mbele anga kuhili environment cool environment but waluwa mwetu wena loud and clear lero tulimusa mwao down mbele yao ya chimpo oze but I think ndi area bawagiziba faba Uganda Byogere chitwali twagala okwate nga tuyisa uno kwetegeeza osobola okwate nga okifuna mu mbeera yonna tulemererwa ku commentinga tulemererwa ku advisinga tulemererwa kuyisaawo mbeera yonna yonna actually nz'omu ku bantu oba yeno channel yokayoka emu ku ezo channel eziwaayo obudde okugoberera comments z'abantu zebataddeyo ezigoberera likes z'abantu mugezaako at least either okuliking omuntu nga akomentinze kuba omuntu wakuwa obudde n'akomentinga mu butuufu aba bukuwaddeyo yo bala data bala biki ne time ya so nze I value era oba ovumye at least nfuba okulaba nga kuddamu muki ekikwogeza mu mbeera bwetyo mpaayo obudde okusobola okubate nga ntegeera lwaki anyiize lwaki akireesebwa ati advice gyagala okwo wekiba kyetagisa kuyingira mu inbox nekwogera nekubuuza kiki ekikutabudde advice gyoyagala okuwa wawe oyagala tutereezeemu that's me ya tewali kyenvaako era nkiwaayo nsobola okubate nga twogerezeganyamuoko n'abantu bano netumanya wawe tuyinza okubate nga tukwata koza at the end of the day tuli bannayuganda tetulina kupromotinga hatred tetulina kupromotinga bintu byaffe nga byo nga birina okubate nga bitambula so nze bwe ntyo kuwa n'oba ng'onvumye ng'ompadde mu ngeri eri gyebagala nti omuyaya akwampadde nvaayo ne nga nti aneda kamubuuze kiki ekimutabudde era lwaki kikyagala tukyuseemu era bwekingambira nfuba okubate nga ndaba nga nkyusaamu mu mbeera bwetyo so bwetyo bwetuli ne bwe tugenda otambula ebbanga lyonna lyonna nkukubiriza okulaba ka video kano at least okamaleyo oshalingireko ne munno so okubate nga tuzimba famire eyaddala kubanga ensonga zetukwatako ebiseera ebisinga zibira rio and I give it time ya tukiwa obudde okusobola okubate nga tukiggusa bwekirina okubate nga kyeggukira more things coming on bikyali bingi nnyo tukyagezaako okubate nga tumanya ki bwetulina okubate nga tuyimirira eri abantu obulaba omuntu wampereza message mu bukambwe manya nemanya nti ei gayi ono lwaki anyiize lwaki gayi wafoona akozebwa ati nemanya wampaana nemanya nti ok atuwaanye mu ngeri bwekiti kino kiyinza okuba kibaagala so twezuula mpolampola ya nekisobola okubate nga tubuilding a family but family egenda egrowinga one day and day by day newankubadde basaabu nabakweka twabakweka for certain reason but at least nze buli wembikula mbandabanga family egenda ebuilding nga kizamu amaanyi mwebale nnyo mwebalire ddala yonna mu nsi ez'enjawulo baganda bange ebisoba kubate nga menya bisimanyi nti nawo nsobola otuukawo nesanga ntuuseewo and of course I just love God nzaani okubate nga ntuuka mu mawanga ag'enjawulo n'ag'enjawulo oba okitegedde so atakumira mpeera ku nkumire nze kakalamu the answer bye bye Uganda Byogere